mwebale nyo mwebale ndela okubanga mugoberera nze Salina Seif mwasuze mutya mujebale koje mutusa kingalo mwebale nyo mwebale ndela okubanga mukola buli chimunga muchikola no mutima gumu baganda banga bali weruwe gwanga bankuba cheyo chimukola chamanyi nyo nyo nyini ndela basinzira mwanga genja bulo omanyika sawe wayokola bambi nkusaba busabi chonna choluubirira kiveeko ngomaze kukifuna chonna chonna kiwagenda ngolubirira vayo ngomaze kukifuna wabula kiba kiganya ateera tokaka kubanga Katonda yasinga okumanya enteekateeka ziyatuteekera teekera osolokoza nti yakuteekera teekera bweru wa mawanga songa ate rizikiyo eri wano waliwo omusajja yaloze mukazi we namukwatira mu loji mu bwenzi era omusawo muganda yasooda okubanga ate empozi zajja n'agatuula bano ababadde beegasse nga tebeeta oluvannyuma lw'okuba nti nno bayingidde loogi okubaako bye bakola ebiri ebweru w'amateeka ag'obufumbo omusajja ono eroze mukazi we yeewunyisizza n'okuba nga yamuswaziza omanye kintu bwenzi kintu kibi nnyo era atakimanyi bubi bwa bwenzi yabukola abatuuze oba abantu b'e Mukono actually bebalabye ensonga zino oluvannyuma lwa ababa John Bosco myaka 40 sajja adde munyankole bambi oba musajja munyankole eyakwatiddwa kossa eyakwatirwa ne alinaitwe Rebecca myaka 35 bano adde mu lodge ya Breeze Motel Mutinda Zone omwami nno yadde we Kasubi yatindize gendo n'agenda olugendo olwonna asobola okubanga ate empozi akola obuyinzi bayingidde loogi eno saa zadde 9 abula ezayedde saawa 10 abantu bano baabadde tebakyasobola okubanga batangana okutuusa ate empozi abadduukirize we bazze ab'enjawulo yabanga basobola okubanga babaidentifayinga n'okubanga ate empozi DPC ow'ekitundu ekyo abwatyo DPC we Mukono SP Nyeramahoro yasodo kubanga tempo zina yatuka na era bidako na agage olonno libagulo ne file ku songezo bagenda kubanga bazirondola ononno yabaza kafsera nga tewali kigenda maso wabulanga abantu belolera bwero lisibigenda maso bayise oba omukyala yayise omusawo omu yategere kisekerya Nalongo nasolo kubanga yagatudde bano olonno nasolo kubanga baba kuterubona olwo ne bagenda ne babitebya naye ensonga ya bwenzi banaye nga we gambye mu kusooka nti omuntu atamanyi bulumi bwa bwenzi oba atamanyi bubi na bizibu biri bwenzi ya bukola naye kintu bwenzi kintu kibi ekisookera ddala omuntu omwenzi asasulibwa ku nsi ne mu ggulu atya nti ebiseera ebisinga bino ebigambo bikulu nnyo tubiwulire nti ebiseera ebisinga omuntu weyendera ku nsi oba bw'okola obwenzi obanga gwe munnange toyisa sikaati oba toyisa mpale ebiseera ebisinga kiyinza okugukira mu mwana wo oba mu buzzukulu bwo mu mwana wo gwe weezaalira omuze gwennyini gw'obadde okola n'atambula nagwo n'otuuka mu butuufu ne wejjusa n'ogamba omwana ono oba ali muki naye nga gwe naawe bye wali okola muki mu buto oyinza okuba gwe wasimattuka ye n'atasimattuka nga mwana wo asobola okuba muzzukulu wo asobola okuba omuntu wo nga mutuufu omwenyumirizaamu n'atwala omuzeego ebiseera ebisinga abantu twirowooza nnyo ku bintu bino nti ebiseera ebisinga omwana w'azaalibwa abaako byafaanana kitaawe oba byafaanana nnyina kati gwe maama buli kyokola manya nti kijja kubulukira mu mwana gw'ozaala akyo abantu tebakirowoozaako bakola bukozi bintu bibasanyusa naye ekyamazima okola ebikusanyusa essaawa eno ojja kutuuka omwana we abikole ng'ate gwe mutuufu tebikusanyusa nga gw'olaba byakola ate tebirina makulu so ng'ate gwe naye wali obikola ngolooza birimu amakulu era ojja kwesanga omuzadde waba yali waddalu nnyo n'omwana abeere waddalu waliwo eddalu eritegereka nga JCB naye oba mwe wali mwenzi omwana abeere mwenzi oba ali mubbi omwana abeere mubbi oba ali mukaba omwana abeere mukaba oba okitegeera oba ali muli omwana abeere muli ekyo ozaala abaana bana omuwakiri ajja kitwala wezibambaliga zino ez'ebigereza njogerako wezibambaliga omwana abeere n'embaliga era ojja gamba baaba oyo teyandise
Uguma muto munene kubere muto munene kaba katono kabe katono. Waba mutono na yabere mutono. Kugamba omwana mu bana bojo kuzala wala jo kufa na necho choyi. Kati ne wajiba mize manyanti mu bana bozadde waliwa jo kutwala mize ejo. Kati uguba kwa wenzi ne mbana bo oja kulanga mulimu abututte tewejusa. Ekyo kubira abantu bafunira obuzimu nti osolo kikola kati bwengo kikola oba omwami w'omukyala ne bakikola ku mwagalwawo oba okitegeera bulungi ng'oyenze wano nene omwagalawo ne bamwenda kuba n'ayenda ebyo bya ku nsi tewali kintu kirumanga kumanya mwagalawo nti ayenze ng'okitegedde bulungi nnyo ng'okinako n'obujulizi ebyo abasinga beegumya ne beekaza naye ekyo ekintu kiruma n'okitegeera bulungi nnyo nti ekyamazima omwagala wange yayenze kiruma era abantu abasinga kibakaabya n'abasinga okuba nga baawukanira ddala kompliti ne baba nga tebakyakwatagana ekirala nti oba omaliza okuba ng'osasirwa wano ku nsi ne mu ggulu ate waliyo ebibonerezo ebyayo kuba tukimanyi bulungi nti ebibonerezo byano ku nsi just ebyokwenda obuzima mu busiraamu bwenja okwogera kubanga bwe nsinga okuba nga nfolowinga mu busiraamu omuntu ayenda nga si mufumbo akubwa emboko kikumi ng'obujulizi weebuli ate ayenda nga mufumbo nga obujulizi buzze bweyaba akuwa mayinja paka kola ki paka kufa naye ebyo nga tubitadde mabali kubanga nsi ntono nnyo ezituukiriza ekyo n'abamu abakituukiriza bakituukiriza kwegamba tebatuukiriza ebyo byennyini birina kutuukirizibwa ate wano mu Uganda kyo tekiriiwo kati mu mbeera eyo nti kati gwe ate ebyomuggulu bye bikulinda kubanga ebyomuggulu munnange waliyo omuliro n'ebirala bingi nnyo bye mumanyi ebibonerezo ebiri mu ggulu n'ebibi ebigenda okubanga ate mpozi bisasulirwa n'ebibonerezo ebyomuggulu so tubeere bambi abantu abeesimbu era abaagalwa baffe ate we tuba tetunnafuna baagalwa tubeere bagumiikiriza sometimes ate tunoonye okufuna abantu abo abatuufu abataatuleetere kubanga tubayiga n'okubanga ate mpozi tufuna embeera ezitali nnyingi naddala mu bufumbo bwaffe kale mwebale nnyo okubanga mugoberera nze salina sifa kumata kumi na mpeera mbaagaliza kye musinga okubanga munjagaliza nga kirungi assalamu alaikum.